waje kujya guca ngo ravuze aketsa kurasa koko kagame niko yavuze ngo aturase ndundi ni ngupa ndumvirindi ngupa ubwo twere twatubonye biraka twe twashomereye bakoze icyo bashaka kikagira inzira akagabo kamwe cyangwa akakobwa kamwe kagiye kuri YouTube onanama hafi abanyarwanda bose usibye ko nabantu basigaye batinya kujyayo barapfuye kera hagaze kwa tubayeho ntabwo ubuyobozi butwitayeho watanze cyumu Tonese Kayumba Karasira Rashid bivuze mbabaye bivuze ndakaye ntabwo byumvikana nta cyaha bakoreye igihugu cyatuma bagomba nonsi bakumva radiro muri uzabeshwa byinshi Sibiyo muti abagala balunja bawuliriza radio rumuri mu bitundu byensi yona gye musinziro okutuuliriza. Mwebale gye mutusizaako engalo ez'olunaku olwaleero. Olunaku olwaleero ennaku zomeziwedde ddala 13 mwezi ogwokuna. Omwaka 2022. Kadde ka mawulire mu lulimi Oluganda. Ng'okugaba someranzi. Ndawike Brian kansoke n'ebikulu ebikozaako olunaku olwaleero. Oluvannyuma nkomawo nago. Mubujufu wagon ngekwanga lya Rwanda ligenda maso no kujukire chita bantu ekyali e Rwanda mu 1994 ekyale kabatu abali mukakande kalamba no musomyo ngazembe ya gezi kazekoye minister Francis wa kuyoblamu damu kwanga e Rwanda Daniel Ongamije akakasiza nga bwana ye bwasobola okutuusa okusasteri family zabali abasawo banne abawera ddala na muomu abafu obulamu bwabwe mu mwaka gwa 1994 ate baba nansi begwanga eri Rwanda bawangalira mu gwanga erya America mu bitundu bya Middle East bakakasizanga bagenda okuyimira ne bekikwatako munda mu gwanga eri Rwanda abalimu wano okufuba okulabanga abo bonna abenyigira mu kiita bantu ekyali e Rwanda mu 1994 baleetebwa mu mbuga z'amateeka nti baakuyimira wamu nabo okulabanga balwanirira abantu bonna abafuwa obulamu bwabwe yesa abasumba w'ekkanisa eya Uganda omukulu ngono simulala ye Dr. Steven Kazimba Mugalu agubiza abanansi b'eggwanga erya Uganda naddala abakkiriza nti tebalina kugwamu ssuubi ku mbeera eriwo munda mu ggwanga erya Uganda olw'ebbeeyi y'ebintu eyekanamye yo gavumenti y'eggwanga erya Uganda ekakasiza olunaku olwaleero nga bw'egenda okusinkana abakugu okuva mu ggwanga erya Congo saako n'abo okuva munda mu ggwanga erya South Sudan bongera okwogera ku nsonga ez'abanoonyi b'obubudamu abeeyongera bwerukya nga bayingira munda mu ggwanga erya Uganda Kulika yomu kanyomera ako gwa chekumide kumukotu radio orumuri. Katugatandike mubujuvu bwagon. Ng'eggwanga lya Rwanda liri mu kugenda maso n'okujjukira ekiyita bantu ekyali e Rwanda mu mwaka gwa 1994 kiyite genocide mu lulimi olusuuka nsalo. Ekyafiramu abatuusi abawera ddala kakadde kalamba n'omusobyo minisita avunaanyizibwa ku byobulamu munda mu ggwanga erya Rwanda omukulu Dr. Damero Ngamije naye atuusizza okusaasira eri abakozi banne abaafiira mu kiyita bantu kino ekyaliyo mu 1994 kiyite genocide mu lulimi olusuuka nsalo nga bano baali basawo banne nga bano baali bawera ddala na muomu be baali ku staafu naye baafiira mu kiyita bantu ekyali e Rwanda mu 1994 nga baali bakola omulimu gw'okujjanjaba abantu wali munda mu ggwanga erye Rwanda mu malwaliro agatali gamu wali munda mu ggwanga erye Rwanda bino Dr. Daniel Ongamije abyogeredde ku mukolo bwe babadde wali ku kitebe kyabwe ekikulu ekisangibwa ekicyukiro nga nabo abasawo basobodde okubanga bakungana mu kifo ekyo okulaba nga basobola nabo okutuusa okusaasira erye ggwanga erye Rwanda n'ensi yonna okutwaliza wamu olw'ekyo ekyali e Rwanda mu mwaka gwa 1994 ekyafiramu abatuusi abawera ddala kakadde kalamba n'omusobyo nga mwe muli n'abasawo abawera ddala na muomu nga nabo basobola okulugenderamu ono ayongedde n'agenda maaso n'ategezanga n'ekiyita bantu kino we kyabeera e Rwanda mu mwaka gwa 1994 abantu bano abawera ddala na muomu baali basawo bakulu ng'era bali ku bukiiko obw'enjawulo mu malwaliro ag'enjawulo ag'eggwanga erye Rwanda era ne basiima olw'emirimu egy'amaanyi egyakolebwa abasawo bano abawera ddala na muomu abaafiirwa obulamu bwabwe mu mwaka gwa 1994 olwo ono n'asobola okusuubiza abanansi b'eggwanga erye Rwanda n'abagumya n'abagumya
bagamba ati ekyali tebaina kuchijukira bujukizi wabula baina kuchitwalange chokula birake bereleso ni jebali nti ebikolwa ange ebyo biremo kuberawo nengeri yo naje binzo kudaona ate munda mugwanga eri Rwanda nensiyo nokutwaliza wamu kubanga kibinyo ekyali Rwanda mu mwaka gwa 1994. Mungeri yemu naba nansibe gwanga eliye Rwanda bawangwa na mbitundu ya Middle East. Mbitundu eliye gwanga eliye Amerika. Nabo balaide nebata kakasanga bagendo kuyimirira nebe chikuwa taka bavunanzi wa kunsonga ya genocide. Okufuwa kulabanga balu wanyisa abobona. Aba wakanya genocide obaba kweka mawira gakwata kungeri echita bantu chino. Jikia teke wateke wamu walimundamu gwanga eliye Rwanda. Nengeri jechakole wamu. Wamuno kukweka bobo na benji gina mchita bando. Echari Rwanda mulu kumiruenda chenda mwena. Nebaka kasanti kumulundi guno boba kufayo ba imire. Nukufuko kulabanga bulichona. Bulise chinomwe yenji gina mchita bando. Nabo bateka umu kono kulabanga bano nyereza kunsonge yo. Oweya bobo no babu kole demu guange ya Amerika. Mukujukiranga wejueze miaka wili mmonana wedu. Buchanga jona saidi yevera umu Rwanda ya fira mwabatusi. Aba uradala kakade kalamba no musobyo kumukolo guno gwabadde ku University of Andrew University mu bitundu ebya Michigan wali munda mugwanga eriya America erango omukulembeze wa Rwanda diaspora abawanga da mu bitundu bya Midwest Leonard Kwitonda yayongedde nategeza nti bo ngaba nansibe gwanga eriya Rwanda abawanga da munda mugwanga eriya America bakuyimirira okulaba nga baluwanirira ekyo kyonna ekyali Rwanda mwaka gwa 1994 basobola okuvaayo baweya amawulire buli gwe banawulizaako nti alina mugwanga we yagenda wabula nga alina kyamanyi kukita bantu ekyali Rwanda mwaka gwa 1994 nti bakusamu amaanyi gaabwe gonna basobola okulaba nga bafefeta mu bifo yonna gye beekweka basobola okulaba nga baletewa mu mbuga za kkooti obeza amateeka wali munda mu ggwanga eri Rwanda saako n'amawanga amalala basobola okulaba nga bavunaanyibwa ono akakasizza nti olugendo lwa Rwanda okugenda maaso lusobola okugenda bulungi singa nga basa mu nkolo okujjukira ekiyita bantu ekyali e Rwanda nti eyo nsigo y'amaanyi okulaba nga bajjukira ekintu ekyo ekyaliwo mu 1994 nti kye kigenda okubayamba okulaba nga eggwanga ly'e Rwanda ligenda maaso nga likulankulana nga basobola okuba nga bajjukira ekintu ekyo kireme okuddamu okubeerawo munda mu ggwanga eriye Rwanda oba eri amawanga amalala gonna agasangibwa kusema nzinga w'omuddugavu Africa saako ne ku lukalo olwa Bulaaya. Olulu na kakasanti egwanga eliye Rwanda lya kugenda maso n'okulaba nga liwozesa abobona n'okunoonyereza kwa abobona abenyigira mukita bantu kino ekyali e Rwanda mu 1994 era naye n'atuusa okusaasira eri famire ez'enjawulo wali munda mu ggwanga eliye Rwanda ezafiirwako abaabwe mu mwaka gwa 1994. Ate ye gwanga eliya Rwanda ne gwanga eliya Democratic Republic of Congo. E gwanga eliya Rwanda ne gwanga eliya Congo Brazzaville. E gulo basisa omukono ku ndagaano z'ebintu ebira ddala munaana. Okulaba nga bakolaganira wamu. Era ng'omukolo guno abajuliza abakulu abagubaddeko kwabaddeko president we gwanga eliya Rwanda. Ng'ono simulala ye mukulu Paul Kagame Rutagambwa. Saako ne munne amanyiddwa nga Soso Nguso. Owe gwanga eliya Congo Brazzaville babadde ng'abajulira abakulu mu nsonga eno. Ey'okuteeka omukono ku ndagaano endagaano za mirundi munaana nga bimu ku byo bye byasobodde okussibwako omukono kwe kulaba nga bagumiza enkolagana wakati w'eggwanga erye Rwanda n'eggwanga erya Congo Brazzaville. Endagaano zino zasobodde okubeera wali munda mu ggwanga erye Rwanda era nga kinajjukirwa nga president w'eggwanga erya Rwanda omukulu Paul Kagame yankajanga jigende munda mu ggwanga erya Congo Brazzaville era nga yakakulungulayo ennaku ezuula ddala bbiri n'ambirira era nga ekyamutuute kwe kulaba ng'abeerawo ku mikolo egy'okussa omukono ku ndagaano ez'enjawulo eziwera ddala munaana okukolagana n'eggwanga erya Congo Brazzaville mu bintu eby'enjawulo bye basobodde okuteekako omukono kubanga bakolaganira wamu mwe muli okulaba nga bakolaganira wamu mu
mkutambuza emirimu na dalange zobu sobuze. Sako nukuzo mkuwano wakati we guangiri ya Rwanda. Sako ne guangiri ya Congo Brazzaville. Erange ndagano zino zatu kiduako wakati wa minisa wensonge zewelu. Mudamu guanga eri Rwanda. Ngono simulalaye Vincent Biruta. Noa Congo Dennis Christel. Olone baso bolo kuso mkono kundagano. Jebagendo kubanga batambulirako. Ngabako laganda wa mumbia setulite sako. Nukula wango mkuwano wakati we guangiri ya Congo ne guangiri ya Rwanda. Buda mubuto ngabwe gwali oweda okusinzira kubaka wa mukuru amanyiddwa nga Densi bwe yasiza ku mukutu gwe ogwa Twitter yagambye nti kulwa government yegwanga lya Congo Brazzaville batado mukono ku ndagaano negwanga erye Rwanda okulaba nga bakolaganda wamu kibasobozese nabo okwekulankulanya nga bali awamu kubanga agali awamu ge galume nyama. Atiwe tubanga tuwe yonge de Uganda mauda gongero kufuwako wana munda mugwange ya Uganda. Saba rabiziwe kanise ya Uganda chitafe mukatonda ngono ye Dr. Stephen Kazimba Mugalu. Avudeyo na kalatira abakiriza okutagwa musuri okulwe mberene eri wakati wana munda mugwange ya Uganda. Etusiza na abantu abamu okubanga benyigira mu bikolwa ebimenya amateeka wamuno obasobola okulaba nga bebezaawo mu bulamu buno obwa bulijjo. Bino saba labirizio basaba sumbo no Dr. Stephen Kazimba Mugalu abyogeredde mu bubaka bwe obwa tisa abakiriza obwa Eastern egenda okubeera ku Sunday ya weekend ng'ennaku z'omwezi 17 nga bajjukira okuzukira kw'omutukuvu Yesu Kristo olwa tuzizo olukungana n'abaana mawulire olubadde wali ku kitebe kyabwe ekisangiwe na mirembe olunaka kasaba kiriza nti tebalina kugwa musubi balina okubanga balina esubi nti embeera eno eriwo mu kaseera kano tisiya lubeerera wano wasinzidde ne yeekokola olw'ebbeeyi y'ebintu eyekanamye wano munda mu ggwanga erya Uganda nga ne wetuukidde olunaku olwalero ng'omuti ogumu ogwa sabuuni gukunuukiriza okugula wakati w'omutwalo n'ennusu akanaana era nga mu ddoboozi lye ku nsonga eyo anyonyodde. Kwetaga okusa omwoyo kumukama no kumwesiga aina okusaba government yaffe okwongera okulabirira abantu baayo naye na bano bannange basebo ne banyabo nawulidde mulimuko ne banyabo abatonotono abali mu kampeni y'ebijambiya bannange mweddeko mwerenye munoonye ekkuba eddala ly'okufuna ssente gwe munnange onooba wakasaawula mu n'ekijambiya n'afa ate naawe n'ofa nkuba akafaananyi senga musisinkana munaatulikana kwa mutya kale nno bannaye twejjemu empisa ensi nnungi. Mu ngeri y'emu nno Stephen Kazimba Mugalu agenze maaso n'ayagaliza Ssaabasajja Ronald Muwenda Mutebi owookubiri amazaalibwa amalungi ag'omulundi ogw'enkaaga mu 7 era nga asabye Katonda ayongere okumukuuma kubanga bakyamwetaaga wano ng'Obuganda mu ddoboozi lye ku nsonga eyo anyonyodde. Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri okutuuka ku mazaalibwa ge ag'omwaka guno tukwebaza bwebaza n'olw'okumukuuma n'okulabirira era awamu ne maama n'abagere n'Obuganda bwonna tusaba omw'omukisa ogutaliko buyinike ow'omukisa Katikkiro ow'omukisa Obuganda bwonna naye si Buganda yekka ow'omukisa ne Uganda
n'abantu bonna abali mu Uganda ate liyo n'abantu ba Buganda abali ebweru wa Buganda bonna tubasabidde n'abantu ba Katonda bonna abali mu Buganda nga si Baganda bonna tubasabidde emirembe gyeyongera okubeerawo n'abantu ba Katonda bonna n'omukisa ogutaliko buyinike n'akatima gwekitafayiza byonna mwana omutukuvu kukomesa abasajja nkubakuume mwenna guleme okubavaako kukuma Obuganda kukuma Uganda kukuma Pulezidenti kuba abakulembeze bonna ab'ensikirano kaakano ono agenze maso n'amaliriza ng'asabira abantu b'eggwanga lya Uganda omukisa era n'abakuutira nti balina okufuba okulaba nga bajaguza okuzuukira kw'omutukuvu Yesu Kristo eyafiirira ensi eno nga bajjukira nti n'ekirwadde kinamute kya COVID-19 wekiri wano munda mu ggwanga erya Uganda ndi era tekinaba kugwawo mu ddoboozi lye ku nsonga eyo Ssaabasumba annyonnyodde. Bannange nga tutuuse ku pasika eno akawuka kalonno kakyaliwo kano akatuleetera ki kirumira mawubwe kakyaliwo kale mweyongera okwesiba obukookolo n'engeri endala nze nnayo wano akantu kano tetwafuna ennaku zino n'abaawuli baffe bangi twakabawaako ogira mu nnyindo emirundi ebiri kakukomesa abanganya kava mu Germany. Atiba tubanga tweyongeddeyo ye Katikkiro wa Buganda owekitiibwa Charles Peter Mayiga ajukiza Obuganda bulijjo okusanga mu nkola ebyona ebiyigirizibwa omutanda saba omutanda mu nteekateeka ez'enjawulo omuli n'enkulankulana okujukiza kuno Kamalabyono wa Buganda omunamateeka Charles Peter Mayiga akukoledde mu kiseera nga bali mu kujjukira amazaalibwa g'omutanda ogw'omulundi ogw'enkaaga mu omusanvu era nga amazaalibwa gano we gajjidde nga n'omutanda taliwo mu ggwanga nga yagenda ebweru w'eggwanga olw'emirimu emitongole Katikkiro agambye nti amazaalibwa g'omulundi ogw'enkaaga n'omusanvu Buganda etuuse ku bintu bingi eby'enjawulo yadde nga wakyaliwo okusoomoozebwa kw'ebintu eby'enjawulo omuli ebyenfuna ebyensoma n'ebyobulamu nti ebyo byonna eranga ereyo nabigambye nti yadenga webiri wabula bweguweredde emyaka nkaaga musanvu nga Ssaabasajja Ronald Muwenda Mutebi owookubiri alamula Obuganda balina bingi bye batuuseeko eby'omugaso era ebirabirwako n'amaaso nga biyamba Obuganda bino byonna ono Katikkiro Charles Peter Mayiga abyogeredde e Bulange mu lukungaana lw'abannamawulire lwatuuzizza e Bulange e Mengo mu ddoboozi lye ku nsonga eyo annyonnyodde. Okukuza amazaalibwa g'omutanda kutunuulira embeera y'abantu b'akulembera naddala ku ludda olw'enkulaakulana okujaguza okutuufu okw'amazaalibwa gaomumwa kisaana kweyolekere mu kukola ebyo byonna omuteregga gy'atulambikamu oludda ebyebyobulamu nga twetangira mukenenya n'okwegemesa mirimu gwe oludda olw'ebyenjigiriza nga tuweerera abaana oludda olw'okulwanyisa obwavu nga tulima emmwanyi ebitooke awamu n'okulunda oludda olw'abavubuka abakozesa bulungi emikisa gyonna egibajjira era nga bakola obutaweera. Tuba tubanga tuyongeddeyo gavumenti ya Uganda olunaku olwaleero evuddeyo n'eraganga bw'erina enteekateeka ez'okusinkana abakungu okuva mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo ssaako ne Sudan ey'omu maserengeta okulaba nga bakubaganya ebirowoozo ku banoonyi b'obubudamu abeeyongera okweyiwa munda mu ggwanga erya Uganda buli lukya kino kiddiridde omujjuzo okweyongera mu nkambi z'ababundabunda munda mu ggwanga erya Uganda nga kino kiva ku bantu abadduka okuva mu mawanga okuli Congo n'eggwanga erya South Sudan olw'embeera ey'obutali butebenkevu erabisibwa mu mawanga agogombi minisita omubeezi avunaanyizibwa ku bigwa tebiraze mu ggwanga erya Uganda wamu ne ku nsonga ez'okuddukira abantu ab'enjawulo wano munda mu ggwanga erya Uganda Esther Nyokon yabitegeezezza bannamawulire mu lukungaana lw'atuuzizza mu kibuga Kampala olunaku olwaleero era nga Nyakoro mu ddoboozi lye ku nsonga eyo annyonnyodde. N'okufunayo obudde tubeere ne regional engagement tulabe ensonga ya influx eziriyo kati tukoze tutya kati pressure yetu gye tulina mu gavana Uganda twagala politically tulabe ba government ba president nabo basobola okugikwatako and then ne ba NGOs abaliwo ba UN basobole nabo okukola engeje basobola okunoonyerezaayo okusobola okusupportinga n'embeera ya refugees gye tulinayo kati newankubadde ffe tulina amasomero tulina amalwaliro
tuwa still obuyambi kati ne meeting yenu tuyamba nyo kubera nga egwanga lyonna erina okutegeera ninziza wabeera okutegeera nti Uganda yeetaagayo obuyambi okusobola okuyamba abaavu. Ate bwe tuba nga tweyongeddeyo ku mawulire amalala ye omuwandiisi omukulu mu mukago gwa East African Community asabye abantu abakyali abato bayita abavubuka okukozesa chance y'eggwanga erya Congo eyankajjanga eyingizibwe mu mukago guno gwa East African Community ng'akatale akapya akazuuliddwa nti basobole okutambuza ebyamaguzi byabwe mu bitundu eby'enjawulo eby'eggwanga erya Congo. Bino byonna omukulu Peter Muthuki abyogeredde ku kitebe kikulu ekisangibwa munda mu ggwanga lya Tanzania wali mu kibuga ekimanyiddwa nga Arusha mu conference gye babaddemu n'abakungu ab'enjawulo mu mukago guno gwa East African Community era ng'ono bubaka buno bwonna yabusobodde okubuyisaawo nga wankajanga wayitewo wiiki emu yokkayoka bukyanga pulezidenti w'eggwanga erya Congo Felix Tshisekedi ateeka omukono ku ndagaano giyite Treaty of Accession eri eggwanga erya Congo kubanga alimaze okuyingizibwa mu mukago guno gwa East African Community. Musuki bwe yabadde ng'ayogerako eri bannamawulire yategeeza nti kati abavubuka mukago abali mu mawanga agakola mukago guno gwa East African Community kye kiseera baveeyo beenyumirize mu katale n'ataakaguddwa wakapya ak'eggwanga erya Congo ng'onalaze nti kati bw'ogeraangananya mu kaseera kano abavubuka chance gye balina mu mukago guno gwa East African Community y'okubanga akakatale kati keeyongedde kati abaliridde nga kati abutale balina obutale obuwera ddala obukadde balina abantu balina okubanga baguze bintu byabwe abakununkiriza okubeera n'ng'obukadde bisatu n'omusobyo mu kiseera kino kino kyakuyamba bizinensi ez'abantu ab'enjawulo wano mu mukago gwa East African Community obeeri amawanga agakola omukago gwa East African Community okulaba nga beekulankulanya era ng'onayongeddeko nti ekiseera abavubuka bizinensi zaabwe zibanga zaagootaanamu olw'ekimbe kinamuta ekya COVID-19 okubanga ziddamu nate zigolokoke oluvannyuma lw'eggwanga erya Congo nali okwegatta mu mukago ogwa East African Community kati baddembe okubanga bayingira mu ggwanga erya Congo basobole okutwala mu maaso emirimu gyabwe. Atubwe tumanga tufudeko na tulako kumawuri la gamba wako musike ebye mizanyo. Mpile jasa ambi dua mchile chike sezoru na koluwalero. Timu ya Chelsea ya sobodo kuandrua Murillo Madrid ya denga ya wangu degozi satu kubiri. Wabula angabano ba sobodo kuanduka mumpaka zine za UEFA Champions League. Eranga chila kasi duanti timu ya Real Madrid ya kufamu kwangeli ya Spain. Yeye soze semifinal ngerindi lide wakati. We club ya Man City sako ne club ya Atletico Madrid ya na wangulako basobola okusikana ku mulaundi ya semifinal songa yo timu emanyiddwa nga Bayern Munich kuva munda mu ggwanga lya Bugirimani yawanduddwa mu Villarreal kuva munda mu ggwanga erya Germany oluvannyuma n'okugikankamula nate goozi bbiri ku bwerere nga ne mu gwasooka yabakuba goole mu ku bwerere ate olunaku olwaleero emipiira egiri mu kugenda maaso waliwo omupiira oguli wakati wa ttiimu ya Liverpool ng'eri mu kutunga ne club ya Benfica kuva munda mu ggwanga erya Portugal so nga ttiimu ya Manchester City kuva munda mu ggwanga erya Bungereza naye eri mu nsike ne club ya Atletico Madrid okuva munda mu ggwanga erya Spain era nga tulindirira kwabo ani agenda okuvaayo awangule mu mawulire gaffe olunaku olw'enkya tujja kubanga tubategeeza kiki ekivuddeyo mu mipiira egyo. Bannaffe agesa weno bwegato bwegabadde mwebala okumpuliza n'okuwuliza ekitangaala nga eradiyo Olumuli mbasaba musigale ku kitangaala kuba kyatangaza binyinga kisemeza gye muli mukama abankuumire mubeere bulungi era mweraba. Waje kujya guca nguravuze aketa kurasa koko kagame niko yavuze ngo turasa ndizi ni ngupa nuvirindi ngupa ubwo twere twatubonye biraka twe twashomereye uwatanze cyumu tonez kayumba karasira rashid bivuze mbabaye bivuze ndakaye ntabwo byumvikana ntacyaha bakoreye igihugu cyatuma bagomba nonsi bakumva radio rumuri uzabeshwa byinshi.